byekalakaasa nasanze olutalo mu katale nakasero ebikozesebwa nga byekalakaasa mukenene ntula byasoose yomba mbufe ekimu tulyanga ku nnaku ezibbowa yidde olutuuka nga mugula ennyama kale mugirye nga buli lunaku tulabe ne mukyala kabeji yazanyiziira n'agamba mugenda kunjokesa omuliro mwagala nnyo kunsiikira mu mbizzi nga temumanyi yadde eddiini gye nsinza munalutegeera tuyimbe olukolosoofa okay. Kozi tukomye kuki kumbizi bategera olukolosoofa tumale gayimba mukyala kabeji yazanyiziira n'agamba mugenda kunjokesa omuliro mwagala nnyo kunsiikira mu mbizzi nga temumanyi yadde eddiini gye nsinza twabadde tuli awo ne taaba n'atuuka yajjidde muli mu kamindi mwabeera n'agamba munywa naye munneegaana lumundi remera ku mutwe gw'omuntu mukyala walagi ate najja atusesa mukyala walagi bambi n'atusesa yagambye nze mbamalako ebirowoozo nsala ne weyiti abanene ne mbajuna naye munywa munenyenyimbwa mulina n'amannya ge mwampa ge simanyi mbuno masinike ng'ani gwe muvoola ebitwe by'empuuta nabyo byabadde wali nga bibuuza nnyama yabyo gye babembulako mbone nnuuni lwaki muzikwakulamu kalatirisiti mutuggyemu obubbedo twabadde banaye ne Zaaya ali wano Zaaya salamu aleikum nakyo kikozesebwa ekyo ebitwe eby'empuuta nabyo byabadde wali nga bibuuza nnyama yabyo gye babembulako mbone nnuuni lwaki muzikwakulamu kalatirisiti mutuggyemu obubbedo twabadde tuli awo nakati n'ayimuka ne yeebuuza bannaye nze nkaluba bw'oba onondya lwaki onkekyulakecula oba nkaluba muli ebijanjaalo bijanjaalo we yabadde n'awulira n'agamba nakati lwaki ongenderamu lwaki ojuliza nze nga waliwo gy'obyo oyo gwe mufaanana nde kandi wa kikomando ennyama y'embizzi nayo ne yeebuuza maama ennyama y'empunu nayo ne yeebuuza mbu bannange ffe kituba mu nkukutu naffe mutudduse ku baasi z'embalala abasaabaze beegulira emisito kyabadde kijjobi mu katale nakasero ebikozesebwa nga byekalakaasa ate ebikozesebwa byafuuse ekizibu buli kyolamuzaako kyagala lwana kyabadde kijjobi mu katale nakasero ebikozesebwa nga byekalakaasa ate ebikozesebwa byafuuse ekizibu buli kyolamuzaako kyagala lwana banyise regase bamulika tumba ku ntiko naki bamwolo okadawunulodinge tekamu ebikozesebwa By Juma Tee okafune mu ssimu yo lise mbabulye n'ebirala we byagambye nze nabaddeyo nakasero nga mpulira byonna mbabuulire ye sabbuuni teyanyeze yadde ekintu nagenza okulaba ng'afuluma agenda nange ne mugoberera ng'anoonya okumanya naŋŋamba nze nalinnya mwana gwe sibeeramu ababagulu enseko buseko ne palamenti olaba enteesaako ennyama yawulidde sabbuuni yeepanka n'amugamba wakalinnya weepampalika fe ate abaalinnya myaka ena emabega naye tuliibwa n'embwa ne tusirika mu birungo by'emmere waabadde akavuyo anti nga nnyanya agamba nze nsinga ko katungulu ccumu nti anze nkirako ne bunzaali mbunze ensingo myusa muzeeyi munnyo n'asituka n'aduula n'agamba mwasame naye nze ntudde wali mulunge we mumala olunga naye wenkawa mubeera bakuyiwa okitegeera ye sabbuuni teyanyeze yadde ekintu mu birungo by'emmere waabadde akavuyo anti nga nnyanya agamba nze nsinga ko katungulu ccumu nti anze nkirako ne sabbuuni mbunze ensingo myusa muzeeyi munnyo n'asituka n'aduula n'agamba mwasame naye nze tudde wali mulunge we mumala olunga naye wenkawa mubeera bakuyiwa
eyo gye nalabidde akanusu ka 5 kanakunkunya eddanga keefaako kabuuzizza nkola kye Uganda wano nga ne paani emu okugigula mpaawo bunno kagala visa kagendeko ewalala olw'ataano lw'e Kenya lugula n'engatto ate sukaali yanseseza n'engweri mu nze nva Busoga Oluganda sirumanyi era bye mwogera sirina kyempulira ne bayita ngano amuvuunulire endagala ne kutiya beekutte emimiro endagala ne kutiya beekutte emimiro ndagala n'akwata kutiya n'amuyuza mbwani yagamba osaaniika ettooke essebe gye emirimu gibeera gya ndagala nagenza okulaba ne minisita Juni nagenza okulaba ne minisita Juni ayimusawo atandise oyomba mbwani yantuuma erinnya bw'ayiise ekalatirisiti muntume munyonyo kyabadde kijjo mu katale nakasero ebikozesebwa nga byekalakaasa anti ebikozesebwa byafunze ekizibu buli kyolamuzaako kyagala lwana kyabadde kijjo mu katale nakasero anti ebikozesebwa byafunze ekizibu buli kyolamuzaako kyagala lwana n'obulega bw'abakyala bwakukulumye obukambuleke nabwo mbwogere abakyala mwe muŋŋambye malega bwogere abakyala mweka mbwogere yogera obulega bw'abakyala bwakukulumye mbunna amabeere gammwe ge bukuŋŋaanya mubusasudde ky'okubula gosiima oba bugaleke gakone ku kundi kyabadde kijje mu katale nakasero ebikozesebwa nga beekalakaasa anti ebikozesebwa byafuuse ekizibu buli kyolamuzaako kyagala lwana sokoleke wenna bimalayo tujja kusulawo kuba buli kyomanyi mu nsi muno kyayogera nga ndi nakasero mpulira buli kyomanyi mu nsi muno ekikozesebwa kyayogera bwenna bimalayo tujja bimalayo enkya essaawa 4 nga bukedde ate nga bayimbi bangi wano kati mu mbuli eyo bina byokka nga sinnabikoonako bina byokka ng'oyagala omanya we kyayogera tukomaawo paadi kyekiwama paadi roke kufulu nkitegedde ekirala awo kondomu muli bayaaye ekooti ekibiriti amafuta tukomaawo nabadde simanyi nti mu katale nakasero ne pulotekita nazo zitundwayo nagenza okulaba ziwanika omukono ne zigamba tukoyo okutusiiga ettoomi bw'abamu mutwambala mutufumisa obutuli ne muvumaganya ffe mbu twali bafu ekanzu n'ekooti nabyo byanyiize byagambye bikoyo okubeera mu nnyumba ne birinda mukolo ng'ate gwa nsonga munabyo mubitwala ebikube ku ndongo ssebo n'emmumbwa nazo zakukulumye zagambye mugenda zikyayisa abantu buno muzikakatikako endwadde olugana kyokka ng'eddagala mulimu lya lukuku ak'olukumi kagambye ak'ettaano ak'olukumi kagambye ak'ettaano ssebo n'ak'olukumi kayogedde nga wendi mpulira kaakano ak'olukumi kagambye ak'ettaano lwakuba k'ettaano taliiwo wano ng'ate babaddewo bonna nga boogera ani alinawo k'ettaano mbabulire we bagambye bombi atoseka jasiti tunyumisa Luyimba tumalayo Luyimba lunyume tewali amuyinaawo male googera ate taliiwo naye nga temumulesemu abantu abakulu muli babi nnyo ak'olukumi kagambye ak'ettaano ku lunaku lw'enkomerero olibeerawa mu bibbo bya kereziya tobeeramu obeera mu loogi mabala na ndongo twabadde tuliawo mafuta n'atuuka ennyama y'endiga kate kuba omuntu yagambye ekoyo okugitabiikiriza ne mugiyita mbuzi ng'ate yandiga era neesaba omudaala ogwetongodde twabadde tuli awo mafuta n'atuuka n'agamba mwasama naye nga mwavaawa mwenna muli bakyalo nze mbakuŋŋaanya nyinza kati n'okunyiiga n'embookya kibiriti gw'olabanga akaana akatono yagambye mafuta mbwani gw'otiisa kale twokye omanyi mwepanka oba osobola okwekoleza wessiri awo navuddewo njizeewo kantu kamu buli muntu mu nsi yeetaaga omulala. Thank you. Bamuyise Juma Tee By Music Legacy Production